is the final channel being the no. Ngolunaku olwalero tubadde ku Bloggers Association of Uganda nga batongoza ofisi yaabwe mu butongole. Omukolo gubadde gw'amaanyi era nga mu mukolo guno wabaddewo ebintu eby'enjawulo wano ne wali nga naye byonna it is for the good of social media use in Uganda. Bloggers Association erimu abantu ab'enjawulo laba nga president w'ekibiina kino Kisima All Access nga yoyo Muzei Ichuli yabaddewo ennyo ne wabeerawo deputy we Ashbaga Kato ne wabeerawo ne deputy omulala Kaye Wisdom. Wanono Kaye Wisdom wakwataganyeko oba wakwataganiddeko oba wagwiriddeku mukwano gw'enfanfe mu ngeri emu oba endala nga nawe w'okitegeera big size bebe cool era wabaddewo engeri y'okwetonda oba ey'okugamba owaaye ne guli guba mulimu naye nga amawulire tegatwawula kankuwe omukulu Wisdom Kaye nga yennyonnyolako ku mbeera ye ne bebe cool. Njagala okwebaza mu maaso g'abamawulire mukulu bebe cool nze mmanyiira ensobi ezimu ze ndakola naye ssebo njagala okwebaza olwa keeki akwadde keeki leero ng'okusoosa okukomba ku keeki ya mama Zuena era mubamawulire njagala okwebaza mami Zuena nti webale nyumba yedda nasooka kwebaza ku mwana ame nga akubye mpolo gyesitalabangako ssemukulu bebe cool webale kukuza mwana woba obadde owuli amawulire nagamba roni ne mulaga akantu kamu eyogolo wagiteekayo banaitwa agitambuza njagala okukwebaza webale kuteeka ssente mu mwana namukuza ssebo webale nyo webalire ddala essebo amena. Tofa hiyo gero lugane. No, bebe kulu justi omanyi kati bino tuli kusula mpya. Yeah. Wetuba mu campaign wabeerawo hype. Ate campaign tuzikoleramu ensobi. Nze nagamba nti sakkiriziganya ku big size. Bwe bebe kulu mulabira wano. Nze nakula mulaba nga wakyuka bwati tugwa. Kati wali mu campaign ye ya we namulaba nga afuka mitenga nga watisha. Ne kinkolobi kwanga yoli kwe nalaba nga we nakulanda banze bwe nalaba ku Sabrina's. Kana nga kati mukogera bo manye bya hype nawe bawe manye ya campaign. Yes, ne kati mu sura ke gotora bantu bebe kulu atwadde. Omanye okubera wa testegeza ne kechi ja atwadde. Eh so checho. So Mr. Bebe Kulu, do you accept Wisdom Kaye's apology? Statement njinyonyo do juri. Big size naeta wadde musajja mubi era naye n'agamba aliwo for the good of entertainment industry as a whole era n'agamba nti no y'omulimu guno okugukukukamu yagukugukirawo mu mbeera ya buzibu nnyo ng'omukulu Ashbaga Kato ye yasingira ddala omuggulawo amaaso ku social media mu Uganda naye ng'agamba ebiseera ebyo omukulu Ashbaga Kato yali amukuba bubi nnyo naye ekintu ekyo kyamukolera here and there yamujjukira bate ya Bobi Wine versus Bebe Cool Ashbaga Kato mwenamujjukira yali musajja nnyo wa fire base nga tannaba ngambe kulya oba kufuna ntezi nalemu okumanya kye yafuna kankwe Bebe Cool nga nyonyola ku mbeere kye nsobola okugamba kati neyazza nnyo webale nnyo mukulu Kaye ensonga etuleese wano leero ekwasaganya n'okukwatagana n'okwetegeera n'okukolera wamu. Ndi musanyufu bw'aba muganda wange alaba nti ensobi zaakolebwa ekyo site ekikulu kasita zirabibwa neziyonjebwa kubanga twagala tukolere wamu okulaba nti nno ffenna tweyamba era nga twedevelopinga. Ndi musanyufu kuba naye blogger ate naye atambuza amawulire wonna wali. Nga bwe nasabye kasita tuba nti ba bloggers ba Uganda bafokasinga ku bubu. Bubu kitegeeza build by Uganda, build Uganda. Tweyambe okusinga okuyamba abantu abava ebweru ebunaira. Twesupporting emmo okusinga okusupporting abantu abavaawa ebweru. Tulekeraawo okwedestroyinga. Kubanga buli munnayuganda bw'abanga ali bulungi ly'eggwanga eddungi. Okumbuza ku bigenda maaso wakati wange ne kamiliyoni kintu kiri very normal sigwe gusoose tubaddenga ffenna era ebifaananyi mubirina so
sagala wo kukuza wo chikuru chitala chono kujia kukama nti Uganda techa ina cheva anja pepe kuru na kamilioni kubafo guafe tukukoze tuwaimbide tuwago wa Kongo tukoze industry baganda ba mwebali batuwa mwebali kati okusobola okukola obulamu kati feba na maulire nga ba bloggers tuwa banja chimu mwongere kupromotinga creative arts na abayimbi baffe okusinga kuba destroyinga. Amaole gano gakutusibwako Tawabanic Tours and Travel Agency Limited. Tusangibwa Gaba Road niya Galaxy FM. Weyagala okukola emitala wa mayanja gamba Dubai, Qatar, Turkey, China, Tawabanic ejja kuyambako. Oyagala visa, oyagala kurenewinga passport yo, oyagala kufuna air ticket, clearance mu nsi zino Dubai, Qatar, Bahrain, Turkey, China, tuchikolako wano ku Tawabanic Tours and Travel Agents. Osobola okuba namba za simu zino 0706 12 39 51 oba +971 56 69 52 09 3. Iyo nga ye Dubai oboyogera n'omukulu Joseph, ate ye Uganda oboyogera n'omukyala gwe bayita Grace ku Tawabanic Tours and Travel Agents Limited. Tawabanic bakuyambako okurenewinga visa yo, bakuyambako okugoba air ticket, okukola clearance mu nsi ez'enjawulo ku airport ez'enjawulo, kukusuza kangambe olina gy'otuuse. Tawabanic bakuyambako okulambuza wano mu Uganda n'amawanga ag'enjawulo. Tawabanic bajja kuyambako okukola mpate ez'enjawulo. Tawabanic batuukirire, bakubire namba z'essimu ezo z'olaba ku fulaya, ojja kuba ofuna okuyambibwa okw'enjawulo mu ngeri ki: visa processing, ticket booking and processing, passport processing and renewal, tourism, accommodation. Bayagala okufuna emirimu ebweru w'eggwanga, weekwate bannaffe aba Tawabanic Tours and Travel Agents, ojja kuba osobola okuyambibwa mu ngeri emu oba endala. Basobola okukonekitinga e German, UK, London, Canada ne mu nsi ndala nyingi nnyo. Kuba essimu kube ng'osobola okumanya ebisingawo ku Tawabanic Tours and Travel Agency. Nga tweyongerayo minista owa ICT omukyalo oyo Joyce Ssebukwawo Nabbosso, omukyalo oyo nno yavaamu FDC era abantu tebaamuli bulungi, social media teyamuli bulungi, yabaddewo ng'omugenyi omukulu naye alina obugambo bwe obutonotono bwawadde ba social media oba ba Bloggers Association of Uganda, ng'abakakasa nti government eri wamu nabo mu kulaba ng'omulimu guno ogwa blogging gugenda mu maaso mu ngeri esingayo okubeera ennungi, era nga minisita bw'agamba. Organization ng'eno ebeera nyangu okuyamba. Bw'obeera omu oba babiri kiba kizibu nnyo okuyamba. Naye bwe mujja ne mwegattira awamu ne mubeera wamu kitole, kiba kyangu nnyo okubayamba. Era ffe nsanyuse nnyo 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 kubanga this is my area. I'm ready to work with you. And I will definitely support you in everything. My door will be open for you at any time, at any day. Bulijjo twalowoozanga nti ba bloggers baba bali mu kuvuma ng'abasoose okwogera bwebasoose okwogera, tibali mu kuvuma kyokka. Naye kinsanyusiza nnyo nti mwalowooza ne mwekuba mu kifuba ne mugamba nti nedda kino tekituyamba ng'eggwanga, tekituyamba, tekina gye kitulaza. Katwegattire wamu tukole omulimu ogw'ettendo. Njagala okwebaza ennyo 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 olukiiko olukulu, mwaloota bulungi nnyo. Ebirooto ebimu tebirina makulu, naye ebimu bibeera bya makulu. Kino ekirooto kyali kya makulu. Okay, era tubadde ne omusajja ono Vice Chancellor ono owa Victoria University oyo Bad Black gwe mbadde ndowoozaako, ambassador oyo mupya gwe baakafuna, naye abaddewo n'agamba generation kati etambula oba egenda maaso egenda kubeera ya social media, ya blogging. Era nawe example nti ova obudde bwe bwakeredde, gwe wasomye ku lupapula lw'amawulire ki, ataddewo ne sente emitwalo gy'ekkumi nga w'obeera olina olupapula lw'amawulire
n'olumulaga nti yino new vision yino monitor yino bukedde gwe nsomye olwaleero ng'olumulaga nga kuwa emitwalo gy'okkumi wabula gye kigweredde nga mu butuufu teriiwo alina lupapula olwo naye ng'ate buli omu ategedde amawulire agagenda maaso mu ggwanga ekitegeeza nti social media gwe mukutu oba ge mawulire kati agaliwo agagenda okubeera nga gakavalinga print media okugigirawo ddala okitegeera Facebook, Twitter, Instagram, YouTube kwofunira amawulire go buli muntu alina engeri gy'afunamu amawulire ge naye nga kyonna kiri digito era nga Vice Chancellor ono wa Victoria University bw'agamba. That this is the new way of communication that is organic, that is authentic, that is dependable. Mudachika ntono nyo, through the initiative of Frank Gashumba, ensiyo nayale mazoku okumanya chechigenda maso. Banange, mwebale nyo, mwebale ledara. I always tell, I am an educator, nimusajja msomesa. But, I always tell people that blogging is the new face or the new media industry. The death of print media is here or it has started. Kakati, but what to kiss Ganyana mwe, nizo kwa wuzamu na mwe na wanda watu dewan, ani ya zena maulira again papula. Nebe ngamba ntibobo ina maulire wano, noga leta ngenda kuwe mituwaro kumi, ngakule mituwaro kumi, o inzo kubanga toga ina. Therefore, chitegeza achi. Ntadama mumu genda na kumara mwezi ngate musomye maulire. Chitegeza achi, esimu kati ye ina maulire gafe. What does it now require us to do? Because tewali sector of our industry eta ingira mu competition. Now, blogging is also going to have competition. Now, wa msajyo msome sambagamu, prepare yourselves. Mwetegeke. How do you prepare yourself? Develop quality content. Quality content is going to sell you not only here in Uganda, but across the borders. Tubadde n'omukulu era Frank Gashumba ono nga bamuyise jjajja w'ababuloga era walwanjulidde n'agamba nti nno peji ye ewezaako abantu abasoba kati million plus era ng'agambye singa aba social media oba ababuloga bateekayo omwoyo omulimu gwabwe ne bafa nnyo ku quality instead of quantity instead of negativity ne bafa nnyo ku mawulire bajjagendera maaso ddala era wano wemubuuliza ku nsonga emu kati erumya bannayuganda omutwe eya bail, President Museveni gy'agamba nti no ye ayagala kujjawo bail. Agambye ensonga eyo tujja kweyongera oginyonyokamu. Ndowooza tujja kufunayo obudde wano ku The Final Channel tube nga tusobola okugenda okulaba omusajja oyo Frank Gashumba atunyonyole kuba analyst naye mulungi nnyo. Wabula n'agamba President Museveni bw'ateekawo referendum ku bantu ba wansi baagala ddala bail eveewo ku misango ng'egyo egy'obutemu naye ate wajja eno mu elite class baloya baani bano ba Final Channel biki ayinza obutawangulayo naye nga embeera bwetyo weeri kati nno wano wenkubuuliza gwe beiro ogyagala ebeewo oyagala eveewo ensonga yo kiba kikulu nnyo eri Final Channel oba osobola okugituwa ne tumanya naye kankube omukulu Frank Gashumba nga bw'agamba nze Museveni ne bwasibawuli ne ggwanga okumala emyaka 10 endongo ne zitabeerawo nze walondabyeko mundo era nze bwenda abasula bagomoka nga abantu balamu balikuki tegera ndo. So abatamivu bayino kuwekunga mubegemese basulenga batamira. Naye mu bantu abo boyogedde mu boga matoku bando naye ate muwalawo yo mukubategeka sebo. Yeshira Gashumba nze Frank Gashumba National IDA ye ne yange yenjawulo. Frank yabyo abaja penya. Chaiza kufanja lecho katonda ya kimubusi. Chaiza kufanja. Abasaji ensonga yabavandi mwetu sewa tutambula bulungi nnyo abali batatutegera nga baloza tukolera government y'emitala kati bakitegedde tulwani ya dembe lya famu Uganda kyali kirala amen Frank mbadde mboza ko kucha bail bail badde president ogamanta agala kujawo bail go okiraba mu angochi opinion yo ngagwe eyo guni mpamvu nnyo we cannot discuss it ku radio ku motoka wano mpamvu Museveni ayine ensonga ze na ne parliament na yeye nechi yagamba nti omutayinza kutta muntu ku mande next week ne mumuwa bail nakola ki natambula yagamba nti abantu abafiirwa omuntu waabwe bakiraba batya okitegeera ndowooza Museveni bakiwala ku referendum awangula bakiwala ku muntu wa bulijjo awangula
ne bwakireka mu bana abayivu waggulu tawangulirayo kubanga liniteeka likwata bana abayivu abaliki abali waggulu naye nga bafiriddwako abaabwe teribayamba kati ekyo mu ngeri eyo ne wisdom kaye naye alina ebigambo bye ku nsonga eno eyabbeyo era naye katukuwe kyagamba ku nsonga eyo eyabbeyo njogera nga bwe njogera wano kati nsooka ne njo mutogwa Prism 7 oba mwagala oba simwagala nadda wali kati ndi ku nsonga ekiga eki bw'olabanga peero eyo eya Uganda ng'evuddewo kwe kugenda okuvaako okugwa kwa Prism 7 bw'ataligwa ligaseyo egenda kugwa mumumanyi lwaki obota ali eri mambuka nagendao ku ntaana yenga emmese ziri ku ngulu yakola ensobi egi mu birungi byonna 10 yalumba obwakabaka bwa Buganda otegedde banayo mikolo gyawedde muli mu kwogera lwakwatwogera kuti otegedde kiri ekintu eki yakulumba buli mukulembeze yenna alina ensobi gyakola kati ensobi yagikola eno ensobi gyagenda okola sisobola kuwagira Prism 7 kujjawo bbeyi enkya ebamukwata boy ani yali amanyi nti Bashiru ali bamukaguli ebyalimba Prism 7 alimba waliwo eyabadde agamba bwe wabajjawo bbeyi olikukwatawabajjawo bbeyi olikukwata bannabyabufuzi n'essaawa eno Prezidenti Museveni wabayagala munnabyabufuzi amukwata n'amusibawadde etteeka weeriri bakulimba akalulu akagenda okujja kagenda kuba mukwasa abamwesimbyeko ennyo ku final channel kw'oli kitegeeza okusalawo kukwo obeera wa mugaso nnyo gwe ataddeko like ataddeko comment asheyalinze ku final channel so nyongera okujjukiza nti tutambula ne bannaffe aba Dreamline Pictures 256 abo nno nga bakafulu bakuba bifaananyi era ne tubeera nga tutambula ne bannaffe abalala aba Home Connect Properties Uganda Limited bano nno nga bo ba real estate oyagala poloti oyagala ttaka lya farm oyagala nyumba ewedde oyagala pulaani ya nyumba kwatagana ne bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited tubenga tutambulira wamu ate era gwe ayagala okugenda ebweru anoonya ogenda okulambula oba okufuna omulimu ebweru tulina bannaffe be tuyita Taobanic Tours and Travel Agency tutambula nabo mu ngeri emu oba endala ennamba z'essimu oziraba ku platform yaffe kuno osobola okubakubirako n'obeera ng'osobola okukwatagana nabo wano ne wali neyongera okukubiriza kampuni zonna zennanga mu butuufu nziranga era kampuni zikola wabula waliwo abayinza okwefuula abafere ne bakolera mu mannya ga kampuni ago so nkutegeeza ki weebereremu manya nti buli kintu kyofuna receipt eba genuine bakiraya nti baffe bonna tubeesiga naye beeranga naawe weebereramu ali eyo alaba kuba mangi mumbuziza nero how genuine are your clients nja kugamba nti nno mu nsi buli kimu kisoboka naye ekisingira ddala kweebereramu. It is the final channel. Be in the know. I'm out for now.